Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Tukyali ku lesoni yo, tukyali ku lesson eno yennyini, era nga tuli ku lesoni yakubiri, nga omusomo gwaffe gukyatambulira ku mulamwa oguyitibwa alhurufu alhijaiya. Alhurufu alhijaiya. Alhurufu kitegeeza letters, ennukuta, alhijaiya ez'olulimi olwarabu oba eza alphabets. Alhurufu alhijaiya twagamba tulina ennyukuta 28, era luli twalabako ennyukuta zaali 4 zokka, netubanga tusigaze ennyukuta, so twalabako ennyukuta 8, netubanga tusigaze ennyukuta 20. Ennyukuta zino 20 olunaku lw'olwaleero tugenda kuba nti tulabako ennyukuta endala 4 insha Allah, era nga luli twalaba kuva ku alif, baa'u, taa'u, thaa'u, jim, haa'u, khaa'u ne daal. Olunaku olw'olwaleero tugenda kutandikira ku nnyukuta eno. Daal gye twalaba yali efaanaganako nga bw'olaba eno dhaal, naye ekyenjawulo ku daal nti yo tebeerako kaki, kano akatonyeze tekabeerako, ya akatonyeze tekabeerako kuki, ku daal, naye kuno ku dhaal kabeerako dhaal, era nga bwekityo kiwandiikibwa dhaal, tuyinza okugiyita dhaal, dhaal, dhaal. Ennyukuta endala ra, bwetyo webeera ra'u, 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 bwetyo webeera. Ennyukuta endala efaanaganako bweti, efaanana ne ra'u, naye ekijawula nti yo ebeerako akatonyeze, ate ra'u terina katonyeze. Kati yo nga yo tugiyita ani? Tugiyita zaayi, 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 zaayi. Tuzitegedde? Dhal, ra'u, zaayi, dhal, ra'u, zaayi. Ennyukuta endala bwetyo bwefaanana, era mu Luwarabu eyitibwa ani? Siin, siin, siin. Otegedde? Dhal, ra'u, zaayi, siin, dhal, ra'u, zaayi, siin, zaayi, siin, dhal, ra'u, zaayi, siin. Ennyukuta endala bwetyo bwefaanana, efaananako nga siini, naye kijawula ne siin yeebeerako obutonyeze busatu, nga bwe twalabye taa'u ne thaa'u, ti thaa'u ebeerako obutonyeze busatu, era n'eno bwetyo bwefaanana. Eyitibwa etya? Eyitibwa shin, shin ly'erinnya lyayo. Eno siin, eno shin, siin, shin, sa, sha, sa, sha, dhal, ra'u, zai, sin, shin, dhal, ra'u, zai, sin, shin. Ennyukuta endala bwetyo bwefaanana, era eyitibwa etya? Saad, saad, saad yennyukuta eyo, saad. Ennyukuta endala bwetyo bwefaanana, yagafaananamu ng'eno gye tumaze, eyitibwa saad, naye yo eriko akatonyeze kamu. Eyitibwa etya? Bod, bod, bod. Era ennyukuta eno terina lulimi lulala lwerimu okujjako olunaku, rather olulimi Oluwarabu. Olulimi Oluwarabu mwe muli ennyukuta eno yokka eyitibwa bod, era olulimi luyitibwa lughatu bod, bod. Yeno ennyukuta yokka esangibwa mu lulimi olulimi lwokka, era nga tujja gisanga mundaba bod. N'ennyukuta esemba gye tugenda okulaba olunaku olwaleero bwetyo bwefaanana, eyitibwa ani? Taa'u, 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 bwetyo bwefaanana. Eno baadi ne saadi ziriko kibuto waggulu, ate taa'u ye erina kati wansi. Tuzisomemu omulundi ogusembayo. Dhal, ra'u, zai, sin, shin, sad, dad, taa'u. Dhal, ra'u, zai, sin, shin, sad, dad, taa'u. Dhal, Rau, Zai, Sin, Shin, Sad, Dad, Tau. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.